bigenda bitye emirimu gitambula gitya wano gitambula bulungi akatale kagamba ki akatale akatale kali bulungi takalina buzibu akatale kali bulungi kati wano sende mbamuzi wani wano kukubo kukubo tuina che yamani wafe gwetuziwe okukubo wano nazitwala wa kati ezo kulongosa ezo balongosa ezo zetuwayo ne balongosa State Council, example, is that is what State Council. Nature chairman wafefe, tumuwaza kulongosa just inga mwala wano wetukolera. Mwaza kulongosa. Ekitundu kigamba kikino. Kirungi tekirina buzibu. Osinga tunda kyo ekisinga okutambulira wano. Pampa na makoloni. Pampa z'abaana na makoloni. Ndi mukwogera ku nsonga z'abaana abawala bato n'abalenzi. Ennaku zino beegasse benyigidde nnyo mu nsonga z'omukwano. Nga tebanne tukola kufumbirwa oba kuwasa n'owulira nti mwana wa myaka 15 yafumbiddwa emyaka 16 yazadde n'owulira mwana mulenzi myaka 10 yavudde eka agenze ate gyagenze ate agenze akoze kino n'ekino kivudde ku ki bazadde gavumenti oba ffe nyini aba society engafu ndoza bazadde oba butafaayo ku baana baabo kuba ni fact bw'oba ofa ku mwana wo nga omubuulira buli kimwe sisubira nti abasobola okukola ekyo ate ng'omuwa ebyetaago ebimala temukyalina budde kuba kati otandika okuvayo wakasaa musanvu n'ojja okukola kitegeeza togenda kuba na budde bulira mwana ono bamugayidinga mu nsonga nti ofunayo weekend ng'eyo n'otakola n'obeera n'omwana wo n'omwana n'abeera eka weekend ebeemala olowooza mukwano kati era bw'onyuka bw'onyuka wano n'oddayo waka n'omugamba kola kino kola kino n'omubuulira ku mirimu egy'okukola obudde n'obuulira omwana wo nti kino kibi tebakikola oba mubonenzi oba muwala era woba tomubuulidde ng'akwononeka n'omugamba nti okufuna abasajja olina kumanga omaze kufumbirwa kumala kusoma kumala kusoma olina kumala kusoma n'olyoka olowooza ku ebyo ofuna akadono bimugamba kuba kati ffe abamu twakoma kumpi kubanga nsobola ozigamba omwana tazikola ye ati kati ozimubuulira tomukweka bakuyita ani nze bampita bena bena neyanziza mukwano bali nnyo okwogerako nange bena kati amakoloni gano gammeka waliwo ago 12 gegesinga otambula ku bawuulu gatambula nnyo bagagala nnyo gafuma ati ga layisi kati layisi yatwala 12 n'afumako ennaku 2 n'alya Thank you so much, Bena. Katwe yongere yompola mpola. Tuberenga tunyumyako n'abantu baffe ab'enjawulo. Ndi mu katale kano akake kakamwokya gye nakoledde. Mwengenda mbuuza ku baganda baffe ab'ekitundu kino. Muganda nge gye baliko? Nje nkubuuzeeko? Mbadde nyinza okukyama wano nga tokkiriza n'okuba ekikonde n'engwe. Emirimu gigenda gitya, my brother? Uganda emirimu simibi. Simibi. Ensimbi ekyali mu busembeeyi muno oba ekerewa bukereyi. Ensimbi era ekerewa naye era omala n'okwasa. Esebo. Wano engatto zino otandikira ku bbeeyi. Kisinziira. Walimu obw'ebiri kitundu esatu. Oguma ekitundu. Subula downtown. Subula mu wino. Awo Kamisi Road. Tugenda ne tubunoonya ne tubuleetera wano ba kasitoma baffe. Ndi mukwogera ku nsonga y'abavubuka bannaffe abeenyigira mu mukwano oluusi ng'obudde tebunnatuuka. Teenagers abavubuka abato abakyali abatiini ennaku zino beenyigidde nnyo mukwano. Kiki ekivuddeko ensonga eno? Gavumenti yeetayambye oba abantu banoonya ssente oba abazadde batafaayo ku baana bavubuka? Uganda wange ekyekyo nze nganze. Nyinza okugamba buba butafaayo bwa muntu bafa abavubuka abamu tetuwagala kukola omuvubuka munnaffe ali eyo muwa magezi ki ku nsonga z'okwegadanga azikwata atya mwane ensonga z'okwegadanga muvubuka munnange ozikwata mpula wakuba naku zino ebintu ofunye ka kapito ino okayiso katetenkanya ofune naawe ky'ofunye osobole okubeezaawo famire yo bakuyita manya ganga mtamasozera Enoch yanzanyo Enoch webale nyo webale ntala teyongereyo mpola muze Peter mugadange je bale kemiru ngezaako jigenda jitia tugezaako mpola haso eriyetia nganda wanga kisente kalabika naye to ina cha kolo ino kisente kachaganye olemera kwe mpola bitunda bebye bbe ichi ha
sibya bei nyo na imbe era yabantu tebaina bulungi sente abantu bali yala abantu bali yala kubane bogeza okuleta ekyala isi batwale kyana cho kigana nganda wa kade naku zino tusubula mune namba 2 ne namba 1 na ero laba tebitambo mwa mo original ne deep obimanyi namba namba 1 ye yentu the original then namba 2 banga betukane ku namba 3 Namba emu ne bbiri. Ndi mukwogera ku nsonga y'abavubuka bannaffe ba teenagers oba bakyali bato baffe abenyigidde nnyo mu nsonga z'omukwano ensangi zino. Ani anenyezebwa ensonga eva ku ki ate benyigiramu nga tebannatuuka mu myaka egyo mituufu ne bamaliza nga bafiiriddwa obulamu bwabwe. Ani anenyezebwa ku teenagers. Kale obuzibu bwe buli nti abazadde oluusi babeera bize nnyo. Kati ne batafisawo budde bw'abaana oluso ba kati nga ku weekend awo n'okuŋŋaanya ku baana bo n'obabuulirira n'obagamba akasente oyina okukola kubanga abavubuka abamu tebakimanyi nti oyina okukola okitegeera balowooza bajja kuweebwa okitegeera ali n'abazadde ne babawa sente ne basiba mu mabaala kati ye n'abeeraawo n'alowooza nti obulamu kubeerawo kuwa buwi sente nakulya abavubuka tetwefuddeeko ffenga okitegeera ali n'abazadde abamu tebabagamba mazima Ustegeera. Alago mwana kifana tuli mu mbeera nno. Aha, abeera bize mu mirimu bisiwe bitu. Bakuyita ani muganda? Luanga Charles. Neyanza nyo Luanga Charles. Ba Luanga babeera bango? Hey, ngo. Bango ye? Oli musajja muzirango. Nyo. Neyanza Charles. So bali kwasolinga muganda wange bali kola nsimbi. Kasabe katuna. Muzee Peter again? Yes, Muzee Peter. I put my children here. Hey. Is it possible for you to reach there? Where exactly? I'm walking as I'm sloping down there. I will find you. No problem. I will find you on the way. There's no problem. Can't come here. We will. Yeah, we have to make. Into history. Okay. Can you get a money, Mama Waba? No. You want to mukura? I know. No, you want Mama Chuka to one. The baby mukwata one. Oli otya nyabo? Yende sebo. Emirimu gigenda gitya? Mirundi. Abato bagamba ki? Balundi. Bakayitani kano? Kano ka treasure. Ka treasure. Ate kali mugongo. Elijah. Ne treasure. But tata wa bwali ata. Yali mulundi. Ndi mukubuuza ku nsonga z'abaana abato abavubuka ba teenagers abenyigidde nnyo mukwano ensangi zino. Bolooza ensobi evudde wa abaana batata natuuka kufumbirwa oba kuwasa nebo nga benyigidde nnyo mukwano bazadde beba okunenya government oba society abantu ba bulijjo kati okwenyigira mukola ki mu mukwano abamu abaana kati nze kanjogere ku baana abawala begomba nnyo kati walaba munne nga alina kyalina nga kirungi nnyo n'akyegomba kati naye n'afuna engeri yonna asobole okifuna abaana beegomba nnyo abawala abaana bawala beegomba nnyo abaana bawala bano bamagezi ki abeegomba ennyo okulaba nga basigala mu bulamu obulungi just kusima ekyo kye baba nga balina kyabaafunye kugoma n'ekyo bakuyitaani amanyako okujekerya mama Elijah nze Doreen neyanza nnyo Doreen webale nnyo okumpa ku ndowoozayo nange nze ticha Kawuki olunaku lwaleero mbadde kamwokya wano mu kitundu kyayo ku saidi eyakatale nga mbuuza ku bannayuganda ku nsonga zaabwe balowooza ki ekireeta ba teenagers okuba nga benyigidde nnyo mu mukwano ensangi zino pulogulaamu yaffe n'ekibooziboozi ebeera buli lunaku tukwatagana olunaku lunaddako mweraba